Ate mwatu ng'abantu basabirira omukyala Shamim Malende asobole okubanga atereera era addemu mbeera addemu akakalabye emirimu gye ate bo kyaddaaki abajjano Yoweri Tibwabura Museveni abasajja be mwatu era beeyongedde okuteekawo embeera naddala nga bayita mu lupapula olwa Bukedde era mwatu ne bavaayo ne batandika okusiikuula fitina okulagira ddala nti omukyala Malende embeera gyalimu yesinga okuba obubi era nga kiddiridde okubanga bano bavuddeyo ne bagamba nti omubaka Malende bamutaddeko abakugu 12 okusobola okubanga bamutaasa embeera gyalimu ne bagamba nti oba ki kyonna kyekiri ye embeera gyalimu ombi nnyo ye ati ng'ate mawulire ffe twakulaze update okusinziira ate ku mwami we Shamim Malende eyavaayo n'atukakasa nti omukyala ono bamuggyayo mu kasenge kabayi oba kayite intensive care unit omukyala ono ne bamwolekeza general ward oba ward etulamu abantu ab'enjawulo okusobola okubanga ate mwatu bamuyambayamba okubanga ate atereera era mu mbeera eyo omukyala ono nga bwe twogerera essaawa zino agenda atereera oba akuba ku matu naye bino ebyogerwa Bukedde okuteeka abantu naddala bannakampala naddala ab'ekibiina ekya Nuupu ku bunkenke nti omukyala bamwongeddeko abasawo abalala 12 si bituufu omukyala ono kituufu abasawo bamuliko naye ate singa bano bwe bakirambise okuteekawo embeera ya tension nti ate abasawo bayitirivu omukyala ali bubi biki dai naye nga Progen Media ku mukutu tuba kwetuli okubanga tukuwa updates zonna.